defiance yali badenge eri valid in a way nti singa omukulembeze yabayise ne bagenda mu State House. Singa yabadde ayise bakulembeze ba Makerere University mu State House, there you get any valid reasons. N'ogamba nti nze sigenda kugenda olw'ensonga zino ne zino weerwaza kusobola okukola kyonna. Jiza n'ogamba obugamize delegate akukiikiride. But here bakusanze kuki ku ssomero lyo. Njagala otunuulire ka video mwe babadde bali mu kuarrangingira abaana batule for photo. Ekyo tekikolebwangako President Museveni ne bwabeera na cabinet minister. Aba abaana close gye babadde batadde ku President Museveni yabadde setup ya security ya Mwami Museveni. Njagala waliwo akatambi akalaga nga abaana babasindika babaarranginga emabega waliwo wa security. Tosobola getting close ku Mwami Museveni bwoti. Wabula ne Mwami Museveni yagenze wali ba security operatives be ne bamubriefinga. This is the only way omwana ono bwatusinkana leka mu standing for photo ebisigadde tunabikunnyonnyola. Kubanga nyina believe emu nabo bagenze tebali assure nti omwana ono agenda sisinkanani Mwami Museveni. Gwe njagala otunuulire close photo eyo nkugambye genda otunuulire ne bwaba yeekubya ebifaananyi ne ba cabinet minister. Bakulaga bajja bali hambo beetesere naye abaana babadde omanyi ng'omwana ayikidde omuntu gw'amanyi. Waliwo akatambi nze ngenda kanoonya ngenda kabateerayo wano wakalabyako. Oyo si ye Mwami Museveni. Nze nkugambye nafuna omukisa nakasinkanako Mwami Museveni ku mikulu esatu nga ndi wa mawulire ndi close awo ndaba. Sebo Mwami Museveni ne COVID ne yali tanajjanga okumulira naawe ogende mu simanye for photo si kyangu. Naye kati gwe otunuulira interpretation y'ekifaananyi kino ne ka video akasoose nga ali mabega nga amugamba wanika ekigalo ne ka video akokubiri nga baarennyinga for photo. Kimu ku kifaananyi nti ba security operatives ba Mwami Museveni babadde balina kye baagala okuyisaawo. Ate no kano kaba ka message kagenda eri wa Mwami Museveni yennyini. Bwe kiba nti okwekubya n'omwana ayina oluganda si mwana kale tubaniriza ku basebo ne banyawa mweka gye musinzire okubanga mutugoberera mwebale okusubscribinga n'okusharinga mwenna buli omu gyali tubanirizaako abali ku Great Media abasubscribinga n'abasharinga abali ku Facebook ne ku TikTok mwebale full video zibeerayo eno ku YouTube channel yaffe musobola okujja musobola okubanga muziraba temukome eno ku Facebook ne ku YouTube video mujye mutulabeko mutusubscribingireko no sharinga. Kale tuzo lunaku lwaleero Nina Angelo Praise Anvix Banks manyage ensonga nga bwe zitambula nyingi ze tugenda okutunuulira. Kyakiru yefuze social media ewatabadde taata we mpozi taata we yagenda ne taata we muto bagenda bombi kuba nalo yagamba taata we tali ebimbo taata we yagenda for medical wano bamukubira. Oh yes badde nonze nali adema yagenda ne bajjo so nyine mufaananyi badde sina ate omukulu yanonye ekyebweru ani ena President ebweru sinti gwe gusose ogenda okyogera ngagamba gwe gusose siwogeredde mu perspective eyo. Omulundi guno ndaba convoy mpitirivu abasomba basomba ati gye yalaze w'amaanyi nnyo. Ensonga nkulu kisoboka nakyo ekyo kubanga tosobola kulukeera ku makya mukulembe naye yalaze swaga era nze kambabuulire ndowooza mwenna be bawadde mention nga zigaana mutuule wansi muddemu mwetereeze osobola okukola omukululo ogwo. Boy bwebanga convoy gye nalabye yabadde etwala Bobi Wine yabadde etwala ye nga ye yabaddemu nga si baana ba opposition kujubisaamu akasajja k'amaanyi okusinga kye tulowooza. Ate ekyo ngwe kyadde n'ebbali nti akasajja k'amaanyi okusinga ne kye tulowooza. Kyagulanyi ndowooza ng'omuntu tumulabira mu perspective ya muyimbi naye abakyamulabira mu perspective y'omuyimbi nkakasiza ddala just mwe mwagala okubika ekifaananyi. Omanyi osobola okwawukana n'omukazi ne bakuba mukazi we yanyirira mbuwa akyali ku ssente zaye ze namussaamu naye nga ate bwe yali ebosi bwe yali anyirira. Kati ndowooza abasinga kubanga nze we ntunulira olaba Bobi Wine yagenda ku NBS juzi wiiki eri abantu ne batandika okujjayo nti Bebe Cool yayombedde ku reception kati ate ono CEO yamukyazizza. Ngamba nze nvudde ku time y'omuntu ng'etuuse. Just lwakuba nti abantu era basigala baagala nnyo okukola comparison naye abo abantu tebali ku level y'emu. Kyakiru ekifaananyi Kyakiru Center mu mutabani wa Nyanzi ekifaananyi kyabunye emitimbagano ne kati kikyatambula. Wadde nasanyuse nnyo waliwo abaakirabidde mu ngeri gye nakirowoozezaamu wakyaliwo ate kakati ekyobusiru ekiragi omanyi abantu abali mu NRM mukyayina ekizibu kimu
olaba Bobi Wine mubaamu kyakola abaana ba Nuupu n'olaba nga sibe bakifudde ensonga enkulu naye abaana be n'alemu abo balaba balina kye bakola ekyobusiru kwegamba nabo balinga ababa balinze akakisa mwatugamba Bobi akolera Museveni just akafaananyi bufaananyi aka mutabani we owa muganda we mwakatambuza nga mulinga abatambuza akatambika obuseegu kitegeeza basajja mwe nammwe mukimanyi ekituufu eyo yemu ku interpretation gy'osobola okufunamu ekyo kuba nalabe buli peegi yawe n'alemu mbuwa magenda weerire ssente njagala kubuuza Hudu Hussein oyo akyali RCC kuba bamujjako Katonda w'amaanyi wa buyinza omanyi mulimu abantu abamu be tulasaana kuyita bakulembeze nga bali mu zi offices nga bakola ebyekisiru so ekifaananyi kyekyo kyatambudde naye entambula gye kyatambudde yabadde yakijega nnyo ekisooka buli muntu yakirabye yalowoozezza mb'omwana abayiyeeyo simanya otumazeemu nedda nze nyina biriivu emu waliwo akatambi akalala akazzeeko ne kafuluma wasose fuluma kifaananyi kati waliwo akatambi nga Museveni akaka omwana wanika ekigalo wakalabyeko ako ke kayongedde okundaga nti osobola okusinkana omulabewo wadde omuyita mulabewo nakola kyalowooza gwe n'omuleka n'agenda naye osigala omuwangudde kati mwaka akatambi ekifaananyi kasanguddeyo ebyekifaananyi byasoose otambula ate ekyannumye akakatambi temwakataddemu abe n'alemu tebwakatambuza abaana b'opposition bye baakajeyo olaba generation eno erina ebizibu kyekimu ku birina wana emubende generation buli lwojanda rating nga nolowooza mbu si generation bukulembeze kati awo wewabeera obuzibu that's why tulina abakulembeze abaali batunuulira kati olowooza Nalukoola bagenda kumwanguya okumugjayo wemuwulidde maiden speech ye kati automatically abagenda okulowooza okugenda omwesimbako mu Nuupu musooke musiibe ebyammwe mubizze ebbali one mpozi ng'akyuse bukyusi n'ayingiramu olwampuuga naye nga ate kyemmanyi kati amanyi background ze tayinza mpozi era nga mu byobufuzi be bayita babbeega so Angelo sooka otuwe endowooza niire eyange Angelo Praise and Vix Bange manya mbebaza nnyo abakyekuumidde ku mukutu gwaffe gwa Iki Great Media tubadde tubulaganye Eddie nnyo ebbanga libadde ggwanvu ekisiibo kyatuyitamu awo ne ate ekisiibo ekyo kireetamu amateeka mangi twalina okukola olinga agamba nti bwe tuliba mu kisiibo byojja okwogera wano biba bya bulimba nedda si bya bulimba Eddie nze oluusi waliwo ebintu ebimu bye njogerako ne obusungu ate mu kisiibo tukkirizibwa ojja kumbuuza ebintu nga bikwatagana ku Museveni bw'okuwulira erinnya Museveni kikumala kyokka okutta ekisiibo kati nga kale binyiiza bikiyinza obutatta okukiwulira kubeera mba ndiwulira erinnya livuga buli lunaku naye nti ojja kumbuuza ekibuuzo nga ndaba kyakisiro oluusi nkuvumira mu kisiibo tokikola nga mukitegeera kati nemba nga saagala tukole ate awo erudde oba mutuufu kati naye budde buno ndi free tukola era tubeebaza abashayalinga message eno mukola ekintu kyamaanyi nnyo abalayikinga tubeebaza abakomentinga omanyi kikulu nnyo omuntu okuwuliriza n'agamba kino mukyogeddeko mu bukyamu oba kino mukyogeddeko mu butuufu naye muleseeyo kiriwa kino next time ne tubanga nakyo tukola ki tukirabako kuba mission yaffe esinga wano kupasinga message edinze kyemmanyi osobola obba nga tokimanyi nga naawe kyomanyi sikola ki sikimanyi naye bwe tutakisharinga tekigenda tekikola kisigala kuffe so tubeebaza ate ne tubasaba musigale nga mwongerayo message eno kyakiru nsobi ki gye yakoze mu kwekubisa ekifaananyi n'omukulembeze w'eggwanga abaana byenda babatinkiza ensobi weeri n'endala n'olulala oluusi teriiwo Eddie kati kansooke nkize mu mbeera y'okulwana olutalo bwe muba mu lutalo entalo zino zetuyita ez'ekyalo ezitali zino profession wars nga woga nti fights eziri profession nti wabaawo n'amateeka nti omuntu tomusuna we tuba tuli mu fight omuntu tomukuba ngolo nga bagamba you box temuli namiki namigere nti ezo enwana ezo ezo zirina amateeka naye mu nwana zino ezaffe eza general public teziriimu nti tonnuma temuli tonsuna so omuntu yenna bwakukutte bwakuba okitegeera so kati tuyina ekizibu ffe nga bannayuganda message esooka otutuukako
nga tetunaba girowoozaako ku filteringa what's behind the message tusooka ku reactinga then tujja ku filteringa later kati Churchill ffenna tukimanyi budde buno ye guild president wa Makerere omujja mu kubanga ye guild president aliko alina obuvunaanyizibwa obuli emabega we obuli wansi we alina cabinet eri wansi we okitegeera nti ye ng'omukulembeze kyali badde kizibu nnyo kuba mu position mwali si nti bawakanya gavumenti ab'e Makerere okitegeera ate bawakanya gavumenti bali bayizi bali wansi wa gavumenti eriko true you get kati Churchill ng'omukulembeze guild president abo bonna nga bwalabye bonna abali awo abakulembeze abo cabinet ye bali wansi we tebasobola kubeera nga bonna bakkiriziganyiza bagenda mu kifaananyi ne president aliko then gwomu ng'abakulira and you defy tekisoboka defiance yali badde ng'eri valid in a way nti singa omukulembeze yabayise ne bagenda mu State House singa yabadde ayise bakulembeze ba Makerere University mu State House there you get any valid reasons n'ogamba nti nze sigenda kugenda olw'ensonga zino ne zino weerwaza kusobola okukola kyonna oyinza n'okugamba obugamize delegate akukiikiridde but here bakusanze kuki ku ssomero lyo so tukiteeka mu perspective nti singa omuyisiraamu asanga ekisolo kyatayagala mu nju ye n'obwegendereza bungi nnyo tagenda kweriga nakyo agikwata agisitula eno gisitula you get agenda funa oba akati agisindiikiriza empola ekole ki egende singa ebezze ewuwe kyokka ye singa agenda gyebeera alina ku abidinga n'amateeka agaliyo kati yeno gundi mwekiri nti yazze ewuwe tukitwalawo nti kyatayagala kyazze ewuwe naye agenda kijjawo atya Edi obukulembeze bwanjawulo ne feelings budde buno abareactinga batya abo bawulira abaana abanyiize bo nga bo kuba ekifaananyi kino kiina engeri gye kisiigibwa nti omuntu agamba sebofe abaana baffe bafa mwabamme bali eyo beekubira ne gwe mutugamba nti mubi actually abenale mbadde basinga okitambuza bwe n'abaopposition lwaki nti budde buno oli bw'aba ayagala kipaintinga bwate bw'alina okipaintinga so mwagala tukakasa nti omuntu mubi nga mmwe muli naye tetufuddeyo mubadde naye wa naye muli naye you get nti katukitwale nti tuli ku mukolo nze nzikiriza president wange Kyagulanyi singa aba ali ku mukolo and by any chance ne mwami Museveni najja ku mukolo ogwo by any chance baba basobola okujja ne beebuuza exactly okay ne beebuuza bulungi nnyo buli omu n'akola ebibye kino katukitwale ng'omwana eyayeebuuziza ne mwami Museveni nze nzikiriza omwana teyamukutena mu ngalo asobola obba kuba kizibu okuba nga ebifaananyi abo abadde babikwata babadde balina Anvix kati kankikugambe njagala otunuulire ka vidiyo mwe babadde bali mu kwarenjingira abaana batuule fo foto ekyo tekikolebwangako President Museveni ne bwabeera na cabinet minister abo abaana close gye babadde batadde ku President Museveni yabadde setup ya security ya mwami Museveni njagala waliwo akatambi akalaga nga abaana babasindika babarenjinga emabega waliyo wa security tosobola getting close ku mwami Museveni bwotyo wabula ne mwami Museveni yagenze wali ba security operatives be ne bamubriefinga this is the only way omwana ono bwatusinkana leka mustandinge for photo ebisigadde tunabikunnyonnyola kubanga nyina believe emu nabo bagenze tebali assure nti omwana ono agenda sisinkanani mwami Museveni
gwe njagala otunulire close photo eyo nkugambye genda otunulire ne bwaba yekubya ebifaananyi ne ba cabinet minister bakulaga bajja bali hambo beetesere naye abaana babadde omanyi ng'omwana ayikidde omuntu gw'amanyi waliwo akatambi nze ngenda kanoonya ngenda kabateerayo wakalabyako oyo si ye mwami Museveni nze nkugambye nafuna omukisa nakasinkanako mwami Museveni ku mikolo esatu nga ndi wa mawulire ndi close awo ndaba sebo mwami Museveni ne covid ne yali tanajjanga okumulira naawe ogende mu simanye foto si kyangu naye kati gwe otunulira interpretation y'ekifaananyi kino ne ka video akasoose nga ali mabega nga amugamba wanika ekigalo ne ka video akokubiri nga barenyinga foto kimu ku kifaananyi nti ba security operatives b'abami Museveni babadde balina kye baagala okuyisaawo ate no kano kabaka message kagenda eri wa mwami Museveni yennyini bwe kiba nti okwekubya n'omwana ayina oluganda si mwana wa Kyagulanyi omwana ayina oluganda ku Kyagulanyi ba security operatives bo bapakukana alo namwolowooze buto awo ebbanga gyolitwala tolimanyi nzijukiranga tutandika nagambye muba mu lutalo enwana gye mulwanamu tosalirawo opponent ate onkuba ku liiso kati babadde oyo omwana nga ye bwe yakkiriza foto babadde balina okulwana werabaka omanyi close gye yabadde bw'omwami Museveni omumanyi nze njagala bannonyezeyo ekifaananyi kya mwami Museveni nga yekubisiza n'abaana ba Makerere bonna bwe yali asinkanye oba bayizi bonna ekifaananyi kiri close bwe kito sebo mumubeera wala ne sebo n'akuliraana akusise wanika ekigalo eyo yabadde photo interpretation yabadde eraga babadde balina kati kye baagala okusiga naye let me tell you mwami Museveni ne ba security operatives nkimanyi mulaba bino ebintu mutwebuuzengako bwe muyinza setting up mba mwagala kukola bintu ng'ebyo eyandibadde omutuufu okukola ekintu ekyo teyandibadde mwana wa Kyagulanyi kankugamba nze singa babi alina ekibiina kyesimanya bakitaani eno NGO eyamba abawala oba women for heart oba ki njagala nze Janet Kataaha Museveni akyaleeyo nti atutee donation ekifaananyi ekyo bakyekubye ne Janet gwe mugendo otegeera true colors opposition yaddala naye nga mukutte mwana kati omwana yesimbyewa mu bukulembeze bw'eggwanga omwana mu structures za pata ali luddawa talina wali kakati gwe njagala ompa obujulizi na assurance nti ekyo kyabadde kituleetera okumanya nti kakati kyongamba Museveni agenda tuma oyo mwana agenda ayogere ne Bobi Wine tutoda mu kutuvuganya oba agenda agambe kitaawe kati tolaba nti abbe bali mutunyonyola just abamu bali mu kusiga kifaananyi kyabwe jegana busiru kubanga nze kankugambe nze natunulidde kifaananyi edi tebakikola mbo baki ekyobugezi ekisembayo bakola ebyekisiru bingi the generation kuba kati edi nze kankubulire budde buno gwe osobola okiraba mbu kya kisiru era bw'omala okyanalizing anoga maze otema dots zino okusinziira nekino kibadde tekiri uncalled for but bo balina audience gye batagetinze si gwe ekifaananyi si kyaba elites babadde batagetinze bano abasembayo nti abo kati bo kyangu okukkiriza era banatuma omubaka najja ku radio nga abali eri kya mutabani waabwe tubeera naye mu state house ekifaananyi temwakirabye naye n'abamu tebannamanya mbu kyabadde kya ku campus by the way kubanga n'abasinga tebategedde mukolo gwabadde gwaki njagala mubeere bamazima nammwe abatambuza ekifaananyi ekyo omukolo mwagutegeddewo gwabadde Makerere okwakubisiddwa ekifaananyi ekyo kakati awo we tuli nti gwe budde buno owulira ng'okitegera noga gavumenti ya mwami Museveni bapulaana baabwe okumanya ebintu bizibu naye nga bo tageted yensi yaabwe si gwe kuba gwe edi otegeera era bw'olaba ekintu olina munnamawulire otula n'ogamba okusinziira ku kino nekyenaye nekyendabye waliwo ekitali kituufu era n'osobola n'okukwata mistakes ze baakoze nga bo omuntu ali ekyannamukaka kyatasobola era yo bw'abaako ng'alina wabugiriza n'alaba kuba ebyo ebintu osobola obisanga nga kusanyuka TV baabitaddeko wabaawo TV ezibikola sigambye mbusanyuka nezibukedde zibikola wabaawo TV ezibikola mutabani w'omukulu akungira NUP yalabiddwako mu kifaananyi nga banywa kachayi tayogera kifo we babadde tayogera na mukolo emanyi media kati fa bali mu media kankugambe media eno lwakuba olumu tetugisinza biisa ku mpewo media eno baba security ejagala nyo kati ate tetukyali under UCC tuli under security national security UCC batumantume kubanga nemu ku kodi mwe bagira ko radio ya Palo FM bagamba mbu kiri under National Security Council nembwe njagala ombulire omuntu wagenda ku radio naga bali mu kubobulu is that a threat to the government ante era kwaliko omuyekero omu bamujjeeko ani waiswa
baba diza license but with a ban of voice ye badde kati kye nkugambye waisa mufumbira abadde agenda nayo kina bigambo bya sitikubalinawo nazo tegedde ate n'ebintu ebyo bye bakola ffe kati ng'abamu abali mu media tulina ebintu bye tuyiga omanyi kankugambe gye mukomo tupika bwe mutyo tugenda naffe kuyiya plan B kati mpozi mugende muwabire mu YouTube channel bajijeko ate no si byangu ebya YouTube eno YouTube yo kye kirungi kyenjagalako YouTube community ogendo jigamba mbu jayo video simanya jayo channel strike muzikuba naye gwo ina we defendingira batulekerawo room ekyo kimwe kyokubiri ate ne bwe mubaba tukwatira eno kati ate no mutuletera kubaffe tetulina mateeka ga UCC ya Uganda tulina kyebaita YouTube community guidelines tuzimanyi tetunabagamba mulumbe mutte ebyo tetukina tetunabagamba nti mulwanika kati fe ebigambo byaffe mugala tugabe byokulwanyisa kyobola wanze mbewuunya tebamanyi lwaki Bobi Wine ne beba mu mawulire mainstream kanko ekyokulabirako ekyebisiyaga bwe byazuulwa story yetu yakolebwa ku TVs tesobola kolebwa wadde radio zezimu eno ffe twazikola TVs ate naffe twakoma watono mwagezaako twakonako bikoobe kubeera ne bakusanga busanze oyani abadde agikola naye mainstream omanyi lwaki kakati buli mainstream kuliko security operative ng'akoleramu gwe nga temumumanyi naddala mainstream ezo zenene naye muba mumumanyi muba temumuyinaako lukusa tomugobe director naye amumanyi nti waali alinga amuyinawo nga yabangayo ekiwandiiko kya UCC kakati bino byonna bw'obiraba bwe biti naye birina ekintu kimunze kyemmanyi ate ekiri beyond olaba Museveni okulanyiza Facebook n'emulema gwe tolowooza nti mubajja message ye yabadde message ye yakungulu eyo banninga TikTok baali bavumyeko Sheikh Mubajja oyo njagala ombuulire kiripu ezivuma abasiraamu ziri ku social media okwo omanyi lwaki Sheikh Kiti abafuukidde akengatto gwe omusiraamu toyinza keera kumakya kugenda kwogerera bakatuliki nti bave ku mbizi gwe omusiraamu atagirye kukoza eki Sheikh Shabani tebavumangako buyisiraamu ku TikTok tebakuvumangako ku TikTok ekikugendesa ku lunaku olukulu olwa Idi otuuka okuwa message yo ng'erutunulira ku banninga TikTok nga bwekoze ebyobuwemu njagala ombuulire ye takimanyi nti waliwo abalina emirimu egikolera ku TikTok kati ku bantu abawemulirako kankugambe na kino bonna bakozi ba gavumenti ba full figure be bawemula ani asinga full figure videos eziwemula Eddie waliwo endowooza nga eri nga nfunda wabe nakikozesa mu luzungu yabanga amuvodde nnyo like endowooza oginarrowinze ku kantu akatono Eddie bwe tugamba kujjawo bintu biriko kuvuma oba biriko kuweebuula oba biriko ki tugenda tandika tusanyewo ne palamenti yaffe naye kyongo kitadde ebbali kuba wano tubali tulina kyetuleka kati Sheikh Shabani ne programu ya full figure yokumakya ku salt tugibaninge bweba UCC gireseewo ekikudusa ku TikTok kiki nga ne community gyoli mu kutagetinga TikTok abamu tebazirina ekyo kya Shabani eyakusindika akusindika nga akuwadde n'ebintu byoliretinga gwe ng'omuyisiraamu osinzidde ku kyogamba abakatuliki bo tebakiraba abakristaayo n'aba Seventh Day tebakiraba anti olaba Shabani bamu exposinga nnyo ku TikTok okwo jokirayo TikTok bavuma muvume oba exposing kati awo Mwami Museveni waayi n'ekirungi ate ye Mwami Museveni osobola omuvumira ku app n'atakugamba jijjawo n'adiiringa nammwe abamuvuma ne kati ate ekizibu ky'aba security operatives kati olaba ino exposing ze badde bakola ti omusirikale akuye gundi nti ekifaananyi kye gundi famire ye egindi kati be batwala ebirowoozo naye ndowooza Facebook tugijjewo olwokuba bamukutteuko kuba bannange kisusse kuba bannange etukuba bw'omubuuza bakubeeta tebaki obadde okimanyi mu mawulire muno bawadda Mwami Museveni actually kati Mwami Museveni si abirimu kati muhoozi nti abamawulire tebamuwagira gavumenti eriko balina ensonga lwaki bali giwagidde weewuunyamu lwaki NGO egamba nti tegenda kuwagira gavumenti ng'ate eri mu cooperatingira mu gavumenti eriyo kitegeeza waliwo mu system ebivundu bye bagamba banange kanku ekyokulabirako ate oluusi nga birine mu agreement kuba zibana agreements ezo NGO yusiso kuwa olukusa mwina terms and conditions zize mukanyaako ogenda kuwa forward power bweti mwina okuba ne band filter toyina ku interruptinga frequency ya muno mulala band filters ebimu kati ebikuluze byemmanyi
ebimu mulongooti buwanvu bwago kuteeka ka aviation light ey'ebinyonyi kati ey'ennyonyi byebimu ku biringa ebiri mu mateeka ga UCC kati ne tudda mu codes eziri mu media law etteeka lyomenya ku mpewo naye ate bakyusa nokyusa kati nti nze Edi bwe ngenda ku mpewo nenjogera ekigambo ekibadiringa nange ng'omuntu kati ekyo nakyo bakivaako bakola bibiri badiringanga nange omuntu ate ne rediyo ndowooza olaba okupakunkana okuli awo kudrivinga ne kutuusa ku kintu kya Buganda Form 7 Katemba ajjudde mu byekisiru ebyo Mubende eriyo nkulu ku Sunday. Which Sunday? This one? Nga 13 webiriyo nafunye omukisa nina mukwano gwange yankubidde abamu kubali kachika katestes mbafunire ku bayimbi naye I was so surprised muli mukutegeka Buganda Form 7 nga mukyalimba abantu ebintu bibiri nga bye bikulu mulimba abantu emmere n'abayimbi gwe muli mu competing naye mbu for Buganda Form 7 bwe bamulanga nti ajja mu kisaawa awo tewabeera mmere tewabeera muyimbi ajjuza naye batumawo butumi omuto wa wano nakolanga shoze tumawo butumi pafula ne baba pafu ajjuza chairman we nalemu ekyo kisaawo chairman wa NUP manya we chairman wa sorry chairman wa NUP ajjuza ne bano batugaye balina ba ministers omuli bakasolo baabwe abo banabanja kuba naye ndowooza ali mu bunyololi ndowooza nendoza ajja kubeerawo of course bano ba minister bano ba Judith Nabakoba ba Ruth Nankabirwa onabo omubaka wa Masepichi omubaka ani Gurania atoyo mubaka hate no lutalo lweruli gobada tunakimanya waliwo akakundi akasibidde omukolo etebaziyunga kati ate gwe kati kakugawe no government okumanya ine ebifundu bingi kati pate ne pate yekuba Nba kubensi bayinako da omubaka omukyala yagambye wawano wamubende nti tebamuyita to omunju naye ayagala bamuyite kati mbadde sikisuubira ate kuva muggwe omukolo gwonna gye gugenze tebayita mwe abakyaza sibe ba host mwe muba mukyaza yagenze bangambye ali na Ethiopia bamukubidde live kumpe waawo nga mpulira agamba ali kati nga pafu omukulembeza gye wano nga pafu lutugamba mbu tebampise nabata bamukulembeze Lubongoya Bubongoya yabajja era ngo tukate bakwise gwe kugambe kati Lubongoya nti tukiyise ku radio za muno Lubongoya agenda chali akaimnopo emubende olabo bali akanyego ga wansana alinda kumuwedeza transport obana alinda muyita nti pafu amukubidde automatically yakubira ne pafu tuli ruddawa kakati bwobera mu state bweti ekyayina solidarity bwetyo nga solidarity yawe yakunyigirizibwa si ya sente awo boyina ekizibu nti anfikisa obudde buno kati bo bagenda nasomba abantu kyemmanyi enti baziguze mu katale butawate bagenda somba enkokola ziri mu Buganda Form 7 wane mubende nze kugambye gwe bade tokimanyi nti ku lunaku lwennyini bategese birthday lani ya Muhoozi Kayine Rugaba tokimanyi nti kati Kabanda tayinza kujjaawo bade tokimanyi Kabanda yowe Kasambya tayinza kulinnya waawo kati abantu babiri bavuddewo Kabanda taliiwo Gulani yataliiwo ku babaka abantano kati wasigadde aba basatu pasiko yeyo chensi kotakyalabika mu mikolo wasigadde aba Ndoli na Bashiri katarene Ndoli na Assurance y'okujja kwe teri awo toje confirming kubanga simulabe ku front line nga ko mobilizing abantu kati kitegeeza atenne yo pressure tolowooza anti pressure ya kibiina kyokka nene ku ground kati mu bantu bweri era NRM abali balowooza mubende fo NRM ku muti guno byandikyuka mukko akatambi kandikyuka enzingulula mugenda kalaba kubanga nze mbabuulira okwekuba ko beeyuzayuza ono n'agenda ku radio n'avuma munne ono n'agenda ku radio n'addiza munne ono agamba munne nze tokoze agamba nze nange gwe wanwanyisa kwaliwo n'agali munda agatowoolezebwa nti Bashiri ebimu ku byamugaana okuteesa mu parliament bamumma bumbi mukisa Speaker wa parliament abiinamu omukono waliwo yamugamba tokawa masanyalaze actually nga bwe kyogedde tokawa masanyalaze nkimanya nti ekigambo kisoboka ate nga n'asobola okyogera mutegedde kati bw'obeera mu element nga bakyalimu okwekuba owa NRM nga tete bafa ku kifo eki kimu buli omu aliwo omulala olwa wadde opposition kwegazaanya wakubate n'opposition yagamba tokawa tokawa masanyalaze Bashiri nga alajanye ono bagamba yagaba gundi omukka gwa gundi yagaba gas eyatunda omukka gwa gas naye ne bamukubamu ebituli abana ne bamuwumula naye gwe kankugambe buwanga lulabe ebintu aba abantu bali bati
kati buli omu aweereza munne zinzimiya kutunula musowaani oba ekyambe kitono zinzimiya ogimaye eri bukulu bwetu machete kati buli omu gyaweereza munne so bw'obeera abo ng'otudde olaba ebintu bwe bigenda mu maaso nze nfunamu essanyu ne ŋŋamba leka ebimu bibeewo twanditegedde tutya nti NRM kulya kunywa nakomba suwaani nga tebeekubye kulya kunywa nakomba oyokola bamulobingirako ye yali omuwani be bali abawanika b'okulonda sipiika oyo Anita Neta Amongo naye kati omukisa pek kati yakola connection yeeyo yagina mu briefcase atambula nayo mu nkwawa amunyenya atumya ababaka bana mugambe speaker nsumule ku furu parliament pe naye kati olaba tokanga omukulu yala alaba omukulu agenda nayisawe byenga bwalata madam speaker naye nze simulaba mu parliament babateseza mu corridor Kabanda ayogera omubi ayogera byagera byagunye obadde ogamba Kabanda bwedda gwe botalaba kati Kabanda ayogera kuba byayogera olumu bibeera national importance si nnyonnyo nti bya constituency ebya national byebiriwo kati olumu baba boogera ku bidefendinga government kuba weenaale kubanga yensonga yeyo oluguudo gye nalaba ateddeyo y'oluguudo lwa lusalira Nkonge Sembabule ebimu ku bye nalaba ayogeddeko nga yeemulugunya n'agamba bagenda lukola oba n'asaba abalukola buli sawa budget yefuluma ne kati babyogera nako mweruli bamanyolayira mwene eyalinya ebitundu 34 ku buli 10 mwebiri mweruli bagamba sente zafulumye nene gye buli anasimanyi nga tuva wananvi walabe sente ze bayisiza ne bawagundi URA hasa zirabi oli ludawa nze nalabye omanya obukadde 10 bwanzi byenya amaaso abafulumiza 18.2 billions za URA kugula ddagala kati simanyi oba URA erina abakozi abaayo nga balina endwadde ogambe ebyo nabiraba ng'ate olaba ze bawadde mulago 17 ng'oli asinga nedda tuli mu kalulu anvikisi edi sente ezo ze bagaba zaffe gwolowooza bazigabye ani idiwa yunura nedda ani idiwa yuara ngovudde ku ekyo ze bagaba zaffe nze manjagala nnyo ne parliament erwane mwembewunya bayisa supplementary yagenda gundi nga bagenda soma budget ne bagiyisa temuddanga mu kuyombera bintu bye mutamanyi anvikisi bwe muba muli mu kuyomba nti buli kitongole kya gavumenti bakijjuzaamu baabo buli kitongole nkubuuze tetuyomba mbo babajjemu abantu baabo nedda olowooza lwaki Judith Nabakoba yali mulandizi waliwo gwe baalabanga is there an exchange of money buli kitongole ekirimu ssente nga baziteekayo nga kugenda kuddukanya mirimu kirimu waabwe omanyi lwaki bakola diiru tufulumya obuwumbi 16 bukkirize nti bujja kukola ekyo twalako bubiri tuwo obwo budde mu kalulu nga muba temukimanyi bayina slogan ogono witu gwobadde tukimanyi kati kyo kiteeke mu bwongo kitegeere tugenda ku miliyoni 10 tuve wano miliyoni 10 zafulumya abakulu ne bazeegaana akatambisa ennyonyi n'akata ate eno gavumenti eri mu kudiringa n'abantu beetategeera mulina bannamawulire abaasoma journalism owaddala mwerabiddemu mwe bali kubanga mwe mwabadde temumanyi nti jawero nga senyonyi munnamawulire tetufulumya kintu nga tekiri authentic kati tetuli bano ba Mr. Update omugenzi sibaako na apology Mr. Update omugenzi yafulumya ebintu nga bragginga omanyi bata bragginga ogamba abadde 10 munda tinaye abadde batano ti tolabanga mbadde mutuufu nzire bangambye 10 kati senyonyi tali mu kaliba y'aba bragginga bwafulumya ekintu abana authentic yakyo nalabyawo akatambi netunulira abakulu ezisaba abadde bakola kyawo abakaba parliament babadde bakyateesa ku bago lyaki eryokuzza abaana embago eryoli omusajja lyayo edi bw'obalabala sente ezo ababaka nga bina something ku babaka ebitaano betulina 523 523 ababaka abali mu bina bagenda kufuna obukadde 10 babufunye kale ne baba bafunye obukadde 10 kitegeeza awo eggwanga lifiiriddwa billion eziri mu bina close to $500 million. You just imagine sente ezo zisobola kukola ki twalina okudeployinga ba intern as a country
abasawo abali bakola abalina okugenda ku malwaliro bakola interns nga beetaga only 17 billions and the government came out negamba bo tebalina sente. After saying tebalina sente ne bayisa supplementary yali ya billioni 3 and the supplementary yali classified nga temanyi kyegenda kukola. Kati Bamvix mutuse mu Uganda nga buwongedde fa babadde mu kumacha naffe twali mu kumacha mwabadde mu kuva kumacha kati fa batandise ne Uganda okuva kumacha ago si mawulire kuba kati nze Uganda njirabye emyaka 26 kati ate kati gwe nogirabidde emyaka egyo nze kati ndimu ne goolu kubanga fa abamu kubakola naye nga bye tukola tulinga abali okugenda batulabe nti tukola why kumanye emisolo gye batusolooza kati ate gwe kino ekyotannalaba balina etteeka lye bagenda okufulumya ng'ovudde ku zino olaba omukulu bwe yatugambye mu Ministry of Finance eyagala miliyoni 113 egiriza abantu okukozesa kondo naye eyo ya finance basibo ne banyabo tewabirabye basibo ne banyabo lindako wafuse wa government yagala kudduka ku interview nina ebizibu wotudde wano nina 15 mu nsawo nange ze nyina tufaanagana uza tulina ebyokuda mukungamba okunjigiriza okukozesa kondo nga nayo sijambala kati bya kisiru miliyoni 10 na meka 13 aya ne government nayo ekyo nga temunatuyigiriza kondo mugende mu loogi mubuuze waliyo kondo waliwo ekintu kye tupulusa amaaso abantu abayewandiisa mu 2016 enanga muntu zaabwe ezisinga zigwako gwa kutaano mu Uganda budget yakayita emirundi emeka sente za national ID okurenewinga zifuluma emirundi emeka nze ndi omu kubagenda okugwera but the government is quiet simanyi oba abantu abalonda abawandiisibwa mu 2016 bagenda kulonda because the national ID bwaleta omanyi kintu kya national ID yakireeta nti mugenzi kati omanye kyamusa nenfaayo ogimanyi genalonda nyakairimu enfaayo togimanyi nze njagala ne twebuuze nga bannayuganda mu biseera by'okulonda abalina national ID ziri invalid mugenda mulina validation yokulonda tugenda kutambuza obulamu ne expire obuze bwagwako mugenda beera nga mwe musinga obungi nga national ID yagwako mwaka guwedde naye ngo yagala okulonda nedda tewali waayina mpya zonna zigwako mu waliwo abalina 3 mu gumu bw'oba baddamu n'ofuna empya bajongerayo emyaka n'abaafuna naye buli gwomanyi nti yalonda 2010 yafuna 2016 in fact 2014 sorry batuwandisa 2014 eya 25 bo basibudde katuddawa kutano in fact next month tudde lwakitula tuddawo naye government yayisa sente sirise that is the concern eriwo ate basobola emirundi eji kuba bazisa ne bagamba temusobola kugamba bannayuganda nti okurenewinga national ID bakisasulire nga twabagamba national ID teyina kuggwako ne bakikuba sente ne ziyita kuba kyajjanga bago nga weekiri kiri muguni the next ewedde yo previous one ne bakireetera mu kawaayiro munda in fact ne page eyo yali blank nzijukira Ssemujjoba yakyogera nako nga eri blank naye nga balaga nti national ID renewal sente nga bazitaddemu zaali nyingi nnyo bagirinwalinga okurinwalinga kwe kujja ku kyalo kyo ne bagamba abaafuna enanga muntu wano mujje muleete national ID zammwe enkadde mufune empya eziri valid eziraga nti bakwongedde obutuuze bwa myaka 10 gwe munnayuganda naye kati tekiriiwo ate nge kuba kati bwe tubanga tuli mu gwakunanga ziggwako gwakutaano tosobola kuŋŋamba nti gavumenti eno nga tugimanyi mu bbanga lya nnaku si lya myezi mu bbanga lya nnaku esobola okukoleramu eyo process nekola ki Anvix likatusibula abantu tuve wano ebibozi byo okumiikiriza kakati bo papa ebibozi bimpe Anvix buli oyogera ku bintu bya sente ng'ebitunyigiriza wano bintu bya sente na ntono gwalino kimanyi ezo skani zetusasulira skani ennungi teweza na miliyoni 10 sente ze baagabye ze bagenda okugaba ekyuma kya kansa emulago kiina kya biliyoni 10 sente ze baagabye zireeta ebyuma bimeka bina naye biri emulago kitegeeza bina oba otadde mu regions nya buli region n'ogiwa ekyuma kya kansa tia wategeddeko mbu nini egenda fuuka tiini mwebale basibo okuva gye twatandikidde basibo ne banyabo tujja kuddamu omulwe Anvix ebyo ebintu ebimu obangoze byogera tubyogerenga mu budde nga tetulina bizibu tulina ebizibu bya fees
mama mwebala okuva gye twatandikidde eddolo yaba